Ababaka ng'oggyeeko omusimbi gwe bafuna omungi ogw'omusaala ne allowance naye nabo bakyafuna ensako etali mateeka. Uganda olemwa. Nigw'osindikira n'ogamba nti bannange ono agenda kulumibwa bantu naye bw'atuukayo omusimbi ogututomoka oguli eyo gumuziba amaaso. Naye omanye ensonga lwaki? Ensonga ebeeremu system ebeefuga ekintu ekyo. N'omuntu ayalibadde omulungi yeesanga emufudde. N'aba opposition betumanyi nti bano bo tebasobola kukwatako baamaliriza ng'omusimbi bagukimye. Nye twebuuza leader of opposition teyategeezeddwako nti ababaka bo bagenda kukima omusimbi guno. Ansa eri nti moto ya Uganda egamba for God and my country. Kati baagikyusa baagifuula for God and my stomach. Buli omu akolera lubuto lwe. Naye ng'ekisinga okuleeta kino kye ki? Abalonzi bannayuganda naffe tuyina okukyusa mu nkola. Ebiseera ebisinga ababaka bano buli we bajja n'ebusukaali ne bajja n'obunnyo ne basipending obusente obwo mattu abamu ssente aba tebaziina bazijja mu mabanka. Kati we batuuka eyo ekyokukolerera abantu bakivaako nga baagala kujjayo busente bwabwe. Bwaba NRM tugenda boogera okera bonombuuza ajja kugamba akukasiimo. Bonombuuza mu constitution kali luddawa ajja kuba nga takaina waakajja naye ng'omusimbi yagufunye era ajja kutegeeza nti aguleetera ggwe omuntu w'owansi. Ebbeeyi y'ebintu yeeyongere naye kitole kya sabbuuni ajja kuwa ekimu okumala omwaka mulamba. Naye nga ye yafunye dda miliyoni za 40. So fefe nyinyini tulina okuzibuka amaaso abantu ba bulijjo. Tegeeza ababaka nti ssente ezo ze waggyeyo kyalibadde kirungi ne muzigatta ku budget ne ziba nga zituusa obuweereza mu malwaliro ne musala ku bbeeyi y'ebintu oyo omuntu ayeekolerera n'asobola okuba ng'abyetuusaako okusinga okuziwa oyo omubaka atajja kuweeko buwi. Naye byonna system nga teteredde ggwe omuntu w'owansi nga togiterezezza bikyali bigumu nnyo nnyo. Akulira ekibinda kya NOP His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yategeezezza nti ababaka bagenda kuzizzaayo. Naye ekyo kimala? Bwe banazizzaayo mu tterekero ly'eggwanga zigenda kukola kye zirina okukola? Ogenda kwesanga nga ssente za kibi naye enjawulo eri zero. Ne bwe banaazizzaayo era gye bazizza era nabo bagenda kuzirya. Nze ngamba baazikutte kubanga twali yazibakase babazireke oba bazirya oba bakola ki bazitwalira abalonzi baabwe. Kubanga ne gye bazizza nazo era zigenda kuddamu zibbibwe. At least bazitwale baziwe omuntu w'owansi yadde ssente za kibi. Naye nga kyo nalwaki? Bannayuganda ffe tulina okubeezaawo ensi yaffe. Ffe tulina okuyimirira ku magulu gaffe ne ku mutima gwaffe tugambe nno. Teka tuzimbe ensi abaana gye balisangawo. Tuleke kuzimba nsi ya kugabana. Abazungu kye batusinga. Omuzungu akola pulaani ya myaka 2 mu maaso. Naye ffe Afrika abasinga pulaani twagala ya leero. Akoze nnyo ya mwezi gujja. Which is very bad. Ensi tugenda gireka ng'etaaguddwa. Kyovula eno gavumenti eri mu buyinza yo bwe yajja yasaba emyaka 5 banange tukyatereeza ebyayononebwa gavumenti eri tukyatereeza ne myaka 10 n'egitukala kata nga tuli munnayuganda ayogera lwaki nabo baali bakimanyi bannayuganda nti gavumenti eri yaliko yaleka etaagudde ekonomi. Kaakati nze ndaba nga na kino kyetugenda ate okuddamu okusikira. Budget yasomeddwa mu next video kama wone budget.